Omuliro gutabuse, omuliro gutabuse. Bavuddeko obuzibu. Buvudde ku ki? Kono wangambye amasanyalaze gasenze breaker zonna zabadde. Si masanyalaze. Si masanyalaze, mbaki teri masanyalaze. Muli bakumye mukume gwaze ngutuuseko nga gwakatandika oli omuvubuka wa dweya yaŋambye nengamba fiki ate kasasi omukumidde manju ku bibanda. Wano nga ninawo n'abaana abakolera, emaali yange yonna yonna egenze. Omuliro guvudde mu kibanda kibadde kiddiriddawo nga bakoleramu abaana entebe. Naye omuliro gutukoze bubi nnyo ng'ekanisa ffe, gwetwafectinze nnyo. Tetumanyi omuliro, ndowooza gutandikidde mu ba neighbors ate ne guyingirira ekanisa yaffe. Tukoseddwa nnyo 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 nnyo. Masanyalaze gammwe ag'ekisirisi. Lukangaako abalina mu saluuni bonna bafiiriddwa ebintu byabwe, naye kyetusaba, tusaba gavumenti ejje n'abakulembeze baffe abamu betubalonda bajje batuyambe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.